Ennyanja nyosi eyatondebwawo oluvannyuma lw'olusozi olwawandanga omuliro ebizadde bw'ewandudde ogule ogubadde gujjudde empewo eya carbon dioxide bwe gutyo ogule guno ne gubutikira ebyalo bina okukakkana ng'abantu abali wakati w'17 n'18 bafudde so nga n'ebisolo 35 n'okusoba nga nabyo bifudde. Toseguka ndukuviire ku ntono. Tuli ku CBS FM UG omukutu guno mutongole ogwa Kyambasa Fama Radio Uganda munafe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumirana ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala webalire ddala tojjangaoko ate gwe munafe atanaba kusabusikribinga nkukubiriza era nkusaba osabusikribinge ate mu ngeri yemu nkusaba bw'omala okusabusikribinga okoone ne mukaddaako waliwo ekigambo personalize bw'onookikoonamu ojja kwefunira obubaka gw'oweka ku ssimu yo nga bukutemyako nti tuliko kye tutali ddeyo sobola okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe ate mu ngeri emu oba ng'onyumiddwa bye tukola tukusaba okoone mu kigalo ekyo like oba olikinge ate mu ngeri emu otuwe n'endowooza yo wansi awo mu comment section. Nze Emmy April Nakawombe era nga watali kumala budde tusimbudde mu programu yaffe eno wawula okumanyako twakugamba nti tukukuumira mu kumanya nga tukutegeeza ebintu ebyo ebyaliwo ebiriwo mpozi n'ebiribaawo era ng'olunaku lulaliro gwe yaliwo naye nga bino tewabimanya nawe ataaliwo twagadde tukumanyise era nga mu kaseera kano tusimbudde mu kiro ekyakeesa mu Agusito w'ennaku z'omwezi nga 21 omwaka 1986 semazinga omuddugavu yajjula ennyiike emiranga n'okwaziirana oluvannyuma lw'ennyanja nyosh eyatondebwawo okuva mu lusozi olwawandanga omuliro ate okuwanda ogule ogwakola ne guwola nga guno gwali guzito ddala nga gusinga empewo obuzito so ng'ate ogule guno gwonna gwali gukoleddwa mu mpewo embi emanyiddwa nga carbon dioxide. Ogule guno mu kiro ekyo gwabutikira ebyalo bina birambirira era ne gusalako obwengula bwe gutyo baabuwe abaali wansi ne batandika okuziyira era ne balekeraawo okussa okukkakkana ng'abantu ku byalo bina abaali wakati w'17 n'18 baluguzeemu obulamu so nga n'ebisolo ebiwerera ddala 35 n'okusoba nabyo byafa era nga kumpi buli kirina omusaayi ekirimu obulamu tekyasigalawo ku lunaku olwo. Bino byonna byali mu ggwanga erya Cameroon erisangibwa ku ssemazinga w'omuddugavu. Ekiro ekyogerwako ekyali kikoleddwa omukka ogwa carbon dioxide mu buli ssaawa emu kyali kidduka sipiidi ng'eri mu 10 kirambirira era nga kizito ddala okusinga empewo kale mu ngeri eyo ne kisaasaanira ebyalo bina birambirira bwe batyo bannansi abaali bawangalira ku byalo bino ne bazirika okukkakkana nga bafudde mu kiro ekyo. Ekiro ekyogerwako kugambye kyali kyonna kijjudde omukka ogumanyiddwa nga carbon dioxide era nga bakawonawo abaali bawerera ddala 8.5 abaali bajjudde kumpi malwaliro wonna mu ggwanga lya Cameroon baali balunyumya nga lutabaalo. Bakawonawo bagamba nti ogule guno gwali guwunya mpozi nga bw'olaba amagi amavundu era nga mu ngeri emu gwali guwunyamu nga gunpowder. Ekiro ekyogerwako nga kyonna kyali kikoleddwa omukka ogumanyiddwa nga carbon dioxide tekyali kikolerere wabula kyava mu butonde nakugambye kyafubutuka mu nnyanja emanyiddwa nga nyosh ng'eno esangibwa mu ggwanga erya Cameroon wabula ng'ennyanja eno era yatondebwawo okuva mu lusozi olwawandanga omuliro wabula nga kati olusozi luno lwali lwalekera dda okuwanda omuliro era bwe lutyo wakati waalwo ne lufuuka mu nnyanja ng'era buli muntu amanyi nti luli dormant oba kyasobola kubaako kye lukola wabula kyewuunyisa ensi yonna olusozi luno okufubutukamu ogwo ogule guno ogunene ogwakwata obwengula ne gubutikira ebyalo bina bwe batyo abantu wakati wa 1917 ne bakkirirwa omutaka Ssenkaaba. Kale nno gwe munnaffe ataaliwo mu kaseera ako nakugambye omwaka gwali gwa 1986 ennaku z'omwezi zaali 21 omwezi gwali gwa Agusito Africa yajjula ebiwoobe era kyetuvudde tukuleetera emboozi eno gwataaliwo omanye ebyaliwo naawe ataabiwulira oba ataabiraba osobole okubitegeera kubanga mu pulogulaamu eno wawula okumanyako tukukuumira mu kumanya nga tukubuulira ebyaliwo ebiriwo mpozi n'ebigenda okujja. Gwatamanyi ggwanga lino erya Cameroon lisangibwa eri mu bugwanjuba ku ssemazinga w'omuddugavu
bweti enjege eno mu ggwanga lino erya Cameroon ku ssemazinga w'omuddugavu gye yagwa era nga nawe butuukidde leero ng'ensonga eno ekyatakuza bannassaayansi omutwe kubanga ogule guno tegwali gukolerere wabula gaali maanyi ga Katonda ate ng'olusozi lwali lwalekera ddaawo okuwanda omuliro era nga kati luli ddooma nti kyokka kyewuunyisa ensi yonna olusozi luno ate okufubutukamu ogule guno ogwali gukoleddwa omukka ogwa carbon dioxide bwe gutyo omukka guno kumpi negutta buli kiramu ekirina omusaayi ekyali kiwangaalira ku byalo bino ebina n'ekyalo kyennyini awaagwa enjege eno nakyo bakiyita nnyoosi songa n'ennyanja yennyini eyatondebwa okuva mu lusozi luno olwawandanga omuliro era eyawanda ogule guno nayo eyitibwa nnyoosi eno esibisa femuyuji omukutu omutongole ogwa kyabasafama radio buganda munaffe nkwebaza nnyo era nkusaba tugubirirenga bulijjo ng'olikinga bye tukola ng'okwanako mu kigala awo wansi awo ng'otuwana endowooza yo mu comment section mu ngeri emu osubscribing sobole okutambuliranga wamu bulijjo kunyumirwa empeereza yaffe era naffe tweyama okukumira mu kumanya nyongera okukwagaliza omwaka guno 2024 kukubeerere ogw'essanyu n'ebiruubirirwa byo byonna bituukirire nze Emmy April Nakawombe.